webale kubanga okyatwegatiddeko gwe ali wano ku Lubalusewa TV, webale kubanga otusubscribinga ku YouTube channel yaffe saako ne page ya Facebook, webale kubanga otugoberera. Kimanyi nti Mukama akyatukuumye era tumwebaza olw'obulungi bwatukola. Tusibwamu ensimbi abasandise junior schools bano nno nga babangula abaana baffe saako n'okubasomesa buli misomo gyonna nga basangibwa Matugga Kirwanira saako Ekawanda ne Kawempe. Batuukirire bawa abaana basobole okubanga babakunjula. Tuteekamu ensimbi aba Bank Property Consultant bano nno nga bakugu mu kusuubula ettaka saako n'okulitunda basangibwa ku kizimbe kya Lads nakyo nga kisangibwa Matugga. Batuukirire basobole okuguza ettaka nga siri abikikuli. Bakola n'ebyapa, ekyapa ng'okiina ekiba kyagaana osobola okubatuukirira ne babanga basobola okukikola. Tuli ku program Vumbula Matugga oba Matugga yaffe ku mulamwa ogwa tusomesa abaana nga tutuukirira abo abamanyi Matugga gyevudde. Gwe nalaba Matugga esaba ya kakati Matugga si bweti bwe yali. Matugga yalimu ebisoomozebwa bingi ate nga kati olaba nti bikendedde. Tutuukirira abo abamanyi Matugga gyevudde na biki bye bayitamu okusobola okugiraba gwe nga bw'ogiraba kati. Olunaku lwaleero tutuukiriddeko mukadde wange, nze naba mukadde wange abasinga bamuyita Muzeeyi Geko. Olunaku lwaleero tugenda okumanya amannya g'amatuufu atunnyonnyole yajja atya mu Matugga era Matugga agirabye atya ng'ekula. Tusanyusa okulaba ku Lubalusewa TV. Kale sero gyebale kubala esebo nawe gyebaleko. Muzeeyi Geko, abatulo baagala okumanya Matugga wa gye yava naddiro wagiyingira otandika n'amanyi. Okay, amanya ga mabita Kozala George. Matugga muluddemu akabanga. Tugambe najja mu 1993 kujja mu Matugga. Nangwa BWAISE naye ebintu byange gisinga nali mbikolera mu Uganda Meat Industries. Industry Munyama. Okay. Biseera ebyo entalo zaaliwo gavumenti zikyukakyuka naye nga biseera ebyo nali nga MPAKA nga gyekulira emirimu gyange. Tusaaliwo omwami ng'asula BWAISE. So omwami yangamba nti naye biseera ebyo nali nga kyali muvubuka muto. Myaka ng'emeka? Okay, kati manyi omuntu lusitogera emyaka mutayagala naye kati nze ndi ngenda mu nkaaga. N'emyaka egyo kati gabala mu 1990 bonna najja mu 1993 bwegityo nga ndi muvubuka nga oba ndi myaka oba 25 bwegityo 25 balimu 3 kati newabeerawo omwami nandetaga nti omuntu okulakulana kitaga n'ogenda nga ova mu kibuga ogenda nga ogaziwa. Natuuka mu Matugga twakisanga nga kiringa kyalo, si kyalo naye nga kyalo kubanga ne mu Matugga takisi ezaalingamu katugambe nga bw'ogenda mu paaka nga etakisi twemanyi nti mulimu batakisi 5 ate nga n'abayinja takisi mwemanyi nti oyo asula wano naasula wali nga twemanyi. Kati bwe natuuka awo nasanga mwami Muzeeyi Mukama wamu ekimu ekyo bamuyita Muzeeyi Bwonja eyatuyita muno nampa ekizimbe kyawo mukuba naga kiddukanyemu byokubbi kyoyagala okolereramu nakikuwanga yakingamba kikoleremu naga kikoleremu kyoyagala embanga natululya Matugga naye nga wakube nga njagala ebintu bya entertainment bwebityo bakiwulira. Kati nga njagala nnyo firimu njagala nnyo emizanyo naye ebiseera emizanyo nga giri wansi nnyo nategeeza nga naye nga azanya n'omupiira eyo mu MPAKA nga tuzanya omupiira tuwagira nnyo ettiimu za wano mu Uganda Express izi zayi mpakira by day ne Nairo Breweries naye nga nasambiranga mu lusi n'omupiira. Kati tajja Matugga nga nti katandikewo firimu natandika firimu ng'abantu tebamanyi kiyitibwa ki firimu. Ate ebiseera ebyo twalinga ne copyright nga okufuna firimu gy'olaga onokufuna ogijja Ministry of Information. Kati nga balina nga firimu gyetuzifuna eriwo ebitongole nga Ministry of Information yabiwa obuyinza okolaki balina okusaplayinga firimu zezo. Kati nga okulaga firimu onogijja mu kitongole ekyo era ngaofuna license ekitaliwo. Kati nendaga firimu najja muno abantu nga tebamanyi bya firimu nembagaza firimu balabira ddala firimu nagenda okulaba wesanga n'emizanyo gino abantu baagala okulaba emipiira nga baagala nnyo okulaba egyo ya Uganda
ya no ku TV nga bajaga ninga mubatikizo balagane n'emipiira ekyo ennaku zino tulaba entimbe balabira firimu emipiira ebiseera mwali mulagira kuki twali tulagira ku bibuto bakita TV bino black and white zaaliyo by then zino zina ekundi naye by then nze matuganyizo ganti nze natandise okulaga TV ya kala naye nga zikibuto eya kalad nga n'abantu muno tebamanyi kiyitibwa oba TV kibeerako ki nebaleetera firimu abantu ne bazaagala mwalimu abamu abaga nti yagenda kwonona abaana biki naye nga zerwedde firimu zange ali nga zendaga zikizibwa gavumenti olwo nga sente meka obuyingira baza siringi 5 ndowooza ku 10 firimu kiwulire netandika okukola nembeeramu naye nga abantu batono naye nga atulisiti abantu bagenda mbagaziza ekintu ki nagenda okwesanga nga kantandike n'emipiira gino emipiira baideni nga biseera twali tulagira ku analog nga Dstv nga tebalina kuteekawo zino satellites nga tulagira ku analogs netandika okuteekako emipiira egyo nga bati bali nga tulabira lusina mu ruumu bantu 5-3 netandika ebikonde ebyo nga abantu abamu baagala nnyo okulaba ebikonde by'oku TV okiwulira nemujagaza abantu abamu okwagaza ebikonde n'abaana bange era n'omwana omu ali ku tiimu y'eggwanga era yatandika omuyita Solomon Geko okiwulira era yatandika era n'abantu bangi era batandika n'emizannyo egyo ebizannyo n'emipiira egyo ebikonde nebatandika okwalaga ebikonde by'abazungu ebyo byoku TV ng'ebisinga biva mu South Africa nga babyagala ne bajja ne balaba kandi abaana batandika okufuna interest ebikonde ebyo byalinga live obanga live nga ndaba live era nyinza okugamba nti okuva eBWAISE otuuka ndowooza KAFU zinasobola okuleeta Dstv luguudo okuva eBWAISE kubanga eBWAISE balingawo Baseesa Kamalimali Younger Boys lero okuvaawo nga tewali alina Dstv nga basinga balina bwana logobonoto naye ffe zirasooka okuleeta Dstv okuva eBWAISE paka KAFU abantu bajjanga eno abantu nga mu kitundu nga batandika nga bagamba balina atona abijjawa nga tebabimanyi olya obutaliina kasente sente bwalinga butonotono ng'oyiyanga omuntu otononetoyonase wali okukola mu nnyama naye kola mu nnyama ate nga ebiseera ebyo ntambula nnyo naye nga nkola omulimu gwange ate nga njagala n'ekitundu naye ngende nga kikola ki nga naye nfunayo 10 nga lusindekayo abaana neteekayo abakozi bakola bwe bati olwo omulimu gw'ennyama wali oguvuddemu nali ngukola nagwo nga ngukola era nga ebiseera ebyo ente nga tuzijja mu bitundu bingi nowa pulezidenti eyo najjangayo ente ngampadde olukusa okujjayo ente ezi nazo tuzimutundire tuzeeta ebisala mu bitufakazi olwo otambudde olese Dstv abantu baweze babika kati atandika n'abantu ngowa 3 abavubuka 3 4 abamu nga batandika 5 bwe bati tuka abantu kumpi tufuka okwagala abantu tukunganya abantu nga kumpi nga 10 abantu bwe bati batuusa nagaza abantu ebintu eby'emipiira naye ng'ateekamu sente nga tezivaayo ng'asasula kuba Dstv yali yakusasulira ng'ateekamu sente tezivaayo naye nga njagala kukulaakulanya ki nga manyi nti mu maaso abantu bajja kukola ki naye ekintu kyasala nagenda okwesanga abadde abantu 10 olw'ebiseera sagala kwogera bingi kuba details mpanvu nagenda okwesanga abavudde mu bantu 5 bantu bageze mu 6 baliwansa kati nga buli omu alina kyayagala wali abagala ebikonde wali abagala okudduka wali abagala omupiira kale naye mbanga nkola entertainment ya sports mainly olwo olina TV emu awo nenfuna TV zalinga 3 nga aliwo karumu nteekamu ba mupiira kati awo saidi emu nenteekamu abayagala omupiira abamu babikodebwa hawalanga firimu nga yehoole enneneko kifo ekyo naye nga kidizayizi kuba ekikwasanga kinene sente olwozizze nazijja mpolampola era nawe zenzigyeri nga ndeeta nenyongeramu kulakulanya ntandika okugulagulayo bupoloti mu kitundu naye nga poloti ebiseera ezalinga mu 5 ku 10 bwe bityo naye nga sente ozifuna tozazifuna nga ya 3 naye nga sente tewali enfunafuna bupoloti bwange ngeri bwetu naye tugenda okwesanga abantu mbakunganyiza
abantu bagazizanga n'abantu abebbalibbali abantu bavanga bongo bava eno wakisowa nga bona bajja era kuntuluga kuŋŋaanira wa nga teri abimanyi waga tucakalire wali tugenda tucakalire wali bwe tuti erinnya Geko livaawa kuba ndiwulira erinnya Geko lyava nayagala lyava liva mu mannya gange George Kozaala George G.E. then Geko okola nti ole business name kati Geko limanyiddwa kubeera ndiwulira Geko yakyova nti Geko erivudde wala nti abantu bangi nnyo balimanyi kugudo ono kizibu nnyo ogamba nti okutamanyi Geko kubanga nze nasooka okuleeta Dstv nasooka okuleeta betting companies no ku Matuga ndese n'abogezi ba firimu oigumuyita vije kiwa yatandikira wange nga ne bantu banategeera yatandikira wange gumuyita vije kiwa ba vije bangi abamu abasinga mu kibuga abasinga bambavaawo mpulira Wuuno oyo omwana Wuuno namuleeta naye yavaamu kati naye namuleeta naye ng'abantu okwogera firimu balaba kipya nnyo mu Matuga ate nga bakyagala kati ng'ate ng'omanyi abantu bekyanga abantu tebabitegeera bulungi ngenda gamba mbagazisa bulungi mpola paka bata ebiseera bino mu bya firimu balina obudde bwe batandikirako okulaga firimu n'essaawa ze bakomako ebiseera byalinga bitya ebiseera biri nga wekugambye nti firimu zaffe zaali ziriko amateeka ng'omutayinza kugenda n'afuna firimu etakirizibwa mu baana okuleetebwa nti abaana bato nga ziba ministry of information emala akolaki giyitamu ebitaliwo biseera bino kati nga firimu tutandika saawa 10 netumala saawa 3 ez'ekiro ez'olweggulo netumala saawa 3 kibakiriza abaana baba bamaze n'okuva kusoma ate weekend awo nga tutandika ku saawa 6 paka era saawa 3 nga tulina amateeka ate ng'era poliisi erina okubanga ekumanyi erose ekumanyi mu kitundu ne firimu nga omanyi gyola firimu bakubuuza ozijja wanga nana lisensi ekiza nti nzijja mu Ministry of Information ne libraries ezisinga nga ziyina kadi zetuwa nti oyo memba kati ogenda bugenzi n'ojja ebifirimu kiwulira abalabanga firimu z'edda batugamba nti firimu yagendanga okuggwako nga mubatawanyiza nnyo olusinga n'ogyerabidde atya timwaziteekangamu peeni ngemukugira muti nemusobola nemuginyoola awo ebyaffe tebyalingamu ebyo kubanga olaga ekintu ekiri mu mateeka tuyinza kubba bantu ze firimu ezange ngenga nti nazijjanga Ministry of Information zalingako amateeka nga firimu eragibwa within essaawa emu n'ekitundu ate firimu ezisinga zalinga za teke masasi ezo bwezito kyentegeeza nti zaali za teepu olusi zigendamu enfuufu nemutambuza kati enfuufu kyogamba ze firimu zansazijjanga nti yange nazijjanga mu library eziri organized eziri registered kati nga firimu gyagenda ofulumya ebanga erina kuba clear okiwulira takuwa firimu ng'erina kubaki era bwabanga kwadde firimu nti nfu enkyalina okuddizaamu ki endala era nagenda nefuna firimu ezimu nga nzijja nambaale jinja nga njagala ate nga ziriko ne posita buli firimu gyendaga nga eriko posita ng'olinnye emmotoka nogenda negenda nenginoonya ate nga nabo library nga zabayindi ezimu nga zabasajja amende baali bayindi nga bazireka ne kati nga company bazimanyi nga zisaplayinga ate ng'omuntu okulaba firimu yo onoogitimba ku posita wali n'agiraba era nga Ministry of Information bajja baga ematuga tulinayo omuntu waffe etalina tabo wali munnakatemba nina vidiyo gye nakulabako okwo eyo katemba bwana abaana nga vijje kiwa engeri gina bayigiriza bino ebyokwogerera nga bayise okwogerera firimu ayize okubeera nga ayogerera naki kati n'atandika okukolawo ki nayingira ne music n'atandika okukola music n'atandika n'okuyimba n'agamba muzeeyi jangu nga muzeeyi wange godaze ekkubo jangu kuteekako mu vidiyo yange naye ngenda kubeerako mu vidiyo ye naye nga siga nti nali muyimbi naye abaana bengenze nga ntraininga bengenze nga nkulaakulanyawo bagenda nga beekolamu omulimu bwe buto era yo vidiyo ki yayimbayo ennyimba ze era yanteekamu ennyimba ze wakwasita zijjukira amanyi naye nga nali kweri
Matuga ya kakati ne matuga eyedda era wajondyadde oga nti eno eri yaddeko omanyi matuga kati y'ebiseera bino katugambe ekuze naye bw'otunuulira matuga gye tuvudde n'omuntu oli akajjoguzi n'agigwamu agamba ni watufu okolera naye tamanya nti ffe twefiiriza ebintu bingi twayita bingi nga okolerera loosi naye ng'ate omanyi tumaaso onaafuna naye lwokola ekintu ogenda okwesanga twali kompyuta tosobola kukola ki naye wali abajja nga ngomaze otereza ekintu kale abasinga tebategera muvuddewa owulira kale kyekyo bwe kityo bwetudde butunonyeewa omugenzi Bunya akwasiza ekizimbe okikoleddemu abagagga basinga asooka n'akikwasa ng'alaba tekivaamu ssente olwo otandise okukola ekintu kibuuminze teyakikugjaako ekifo ekyo yakimpa naye nasanga nga kiri nga kyayinoneka kumpi kiringa wakiyite ntya ekiyumba ekibeera mu lusi n'ababbi nga kiringa ekitakola kyali kitumaze emyaka nga tekikola kati netekamuse nekikola renovation okiwulira kyaye nga oluusi babeerayo abakyamaani ababeera omwo bazanyiramu nakinkwasiraga kiityo nkikuwa kiddaabiriza nekiddaabiriza nekikola plasita bulungi nekisereza neteeka mukolo yange bulungi nekiteekako amataala ne waba nga waaka bulungi kati abantu batulula ekifo ekibadde scrap ate okulaba nti kivuddeyo nti naye nasanyuka okulaba nti kikukulaakulanyiza n'abantu abamu basanyuka wadde n'abantu abamu baali balowooza nti yaleese firimu zigenda kwonona n'abaana era miti zabeeranga abavu ne bagamba nti bannange ekibuga kikula mubeeramu firimu ezo nezikulakulanya ki omuntu tayinzaga nti oba omwana amwonoonye nti golina okukontrolinga ki omwana wo saawa ate nga nzeera sikizaamu ki baana bato kugira nga omuntu aze n'omuzadde we ate bajjanga wiikendi saiza kusoma ekibula nti abantu banjagala nnyo nembeerawo bwentu paka kati ebiseera ebyo lutalo lwali luwedde ebyokwerinda byali bitya ebyokwerinda byali nga tosobola okujja ku kitundu nga tumaze kweripootinga ng'ebyennaku zino wali nga n'omuntu nga nowokyaza omuntu olina okumala omuripootinga n'ogende wa RC nowa defense naye omugenyi wange bwati n'okuteeka obuteesa omuntu ku nnyumba okupangisa nga mumala kweripootinga ekitali kukati ate twabeeranga ne meetings eza security poliisi ng'etutuuza tusibe tutula musobera erwadda kupe buli luvannyuma lwa mwezi atubeera ne meeting ngebeera naye bakwatinze ebiseera nali nga ntambula abasigala nga wakamenya omukyala nga nemugamba tukola ki genda buli meeting ebeerawo genda owulire ekibakoze eki bakwanza ebiseera ebisinga nali ntambula nnyo engeri yali netupakazi nga ntambula nnyo nga noonya ente za kampuni communication zaali zitya ebiseera ebyo amasimu tegaaliwo naye twali tukozesa waliwo landline esimu za landline zaaliwo naye nga bendire okozesa baluwa owandiika akakiiti omuntu nagikutwalira nga tewalingamu masimu batugaa nti olumu mwabikanga oli agenda okujjanga n'omuntu bamuziika dda era bwe kiri entambula yali enzibu era nga otambuza otuma obutumi muntu n'atambula okuvanga oba agenda wambale oba wuwa oba Masaka omuteeka mu transport ogenda okubika ekiwulira ate nekyayedda Radio Uganda yalingawo Radio Uganda nga otwalayo ekiraalo yali ekola newali omwami mwerabidde erinnya yali ayogerera nnyo gundi eyo radio nga bamuyitanga Salongo wa John oli nga ayogera ebirango ng'oyinza mudakiika ttaano ayinza okwogerawo ebirango nga 10 yalina speed kale nga bamwagala nnyo ng'alanga bulungi tukozesa nnyo Radio Uganda kiseera bye yaliwo tewali na radio zino nga bwe ziri kati waliwo Radio Uganda yoka yaliwo ne TV yaliwo ate nga TV batukesera ne bawumula gamba nti emisana kisaa byakola yinza okukwesa saawa obanga 9 netukasaawa nga 3 ne baggalawo ekitaliwo kati ennaku zino olaba nti 24 hours radio zibeera 24 hours ekitalingawo olinga Radio Uganda bakuteako programu eno ya Luganda eno ya Lusoga eno ya Luki nga omanya time yo kale bwe bityo baliwo bolaba mu biseera byanga bolaba nti balina kye bakoze matugeno okusobola okuvaayo bulungi
twasanga ebiseera ebyo abantu bangi waliwo mabisalo mpasi azaala kyamanyonani kajoba waliwo muzeeyi bali balina eddagala mwami Kaziro baideni balinga salompasi balinga akulira wa salompasi nga yagenti wa salompasi kati nga batuyambye baleete nga bwolwala odukirawa wa muzeeyi Kaziro ne bamuzeeyikiriza abo obanga olina ekintu kyoyaga kwebuuza obeebuuzaako babulwedde bebali abakulu ebiseera batuyamba ne muzeeyi dikuwani omugenzi diku abo muzeeyi bunya naye yaliko kuba yali nga alina ekyuma kya kasooli awo nga biseera ebyo bwene kasooli ngaamutu okiwulya bantu bendaba bangi abala besijjukira naye nga be bantu ekonomi etutwala mwe yali etya bwogiraba ebiseera bino mafuta owa eyenaku zetuyagala kwogerera ebiseera biri bwofunanga esente zo manya ojja zikolamu ekyamagezi akuba nti sente nayo waliwo ebiseera ebyo Museveni yawambira sente zaali nga zononese kati eyalinga n'akakadde obakuwa kasanvu kati nezitandika okuddayo mu sisitimu ennungi bwetu bwetwali ebyenfuna byaliwo ebityo naye nga tebyali nga manye omuntu ava mu butalo tebisobola kuba bulungi naye nga Museveni yagezaako obizzaawo kati ennaku zino bigenza ate byononeka ze sitegeera wabivudde ku byabufuzi oba byakisimanyi abaana b'ensangi zino nga boononese nnyo abaana boononese lwa nsonga nti omanyi amaka agasinga obungi obanga nti eddiini ewedde mu bantu amaka agasinga tegakyalina ddiini owulira ate n'ennaku zino abaana tebakyagambwako era omwana wasobolanga ng'omusanga ng'akoze ekintu n'omukuba nakati ennaku zitusobola kuba ku mwana wa muntu anti era mumbagambe ebintu byonna mukola by'abaana mateeka gavumenti ereeta amateeka n'ebiseera biri ng'omusomesa ffe batukubanga embooko essomero batukubanga ate tuyinza ku nakati ennaku zitusobola kuba mwana wa muntu okyule kale ensi buli egenda ekula n'ebintu ebisinga bigenda bikolaki byononeka ekirabo abakazi tebayogera kati ennaku zino boogera ekirabo nakuddamu naye ebiseera biri ngaomukazi agona ennaku zino omukazi wabanga akusiza sente tolina ddoboozi tokirabo abanga yawererera omwana kati omusajja wa tolina ati lusenfuna esi abakazi bayiza okuba nga asobye ate lusi n'okusingawo tokirabo amaka g'ensangi zino gatabanguse nnyo gwokoze otyo agagogabeezaawo emyaka gino gyonna munange ngezezaako nnyo lwa nsonga nti ngezezaako olaba nti mbayigiriza ebyokukola wadde tebibadde byangu naye mbugezaako kuganda mbayigiriza kola kino nebabanga ate neddiini nga mbateekamu eddiini ekiwulira nga bagamba nti mukole kiri akibula nti kati ngoyo bokisa Solomon Geko yali asoma atuse mu senior 6 n'agamba taata ebikodo biri byenda bakutivi nange njagala kubeera one of the champion negamba yo nasi naganja byagala era okufuula n'atandika mpolampola muteekamu sente nakati paka yatuuka paka ali ku ttiimu ya ggwanga Bombers naye bamu aboogerako lwakuba mu biseera bya Commonwealth yali mugonvu omuntu basobola amutwala naye nga bemu ku ba Bombers Solomon Geko abafumbo abali abafumbo abali abatulaba oyinza bakubiriza otyo okusobola okumanejinga obufumbo bwabwe nga tebawukana mbadde basaba nti ekikulu byomu yandibadde abiteekamu eddiini ye gyasoma omanyi kubeera n'eddiini mu mutima eddiini ekufuga nemanya nti wali amateeka ogamanyi mateeka 10 gafuga eddiini zonna nomanya nti omwana olina omukuza mu ngeri ki famire yo onagikwata otya olya wadde enfuna mbi naye noba kugenda ngaoteekamu eddiini obakuliza mu ddiini katona nyambiza abanga bakuliza nnyo mu ddiini bagimanyi era kyobulaba nti toyinza kusanga mwana ng'ayonoonese naye naku zosanga omwana asaze enviiri asibye balansi abaana abange tosobola kusiba balansi nemukkiriza mugambe tokikola tusiba balansi ago ngamba tokikola okiwulire kakikyo programu yaffe netambulira ku bazadde okusomesa abaana bangi bavudde mu masomero kiki kyoyinza okukubiriza abaana abaliyo
abaana kirema kubiriza wandi badde bawuliriza abazadde baabwe okuba nti enfuna yereeta ebyo enfuna yesinga okujja abaana mu kusoma naye nze kinabadde bikubiriza abazadde nti omwana muyigirize wadde akalimu akatonotono kugenda ngaomuyigiriza kuba sente yinza okwesanga sente zikunguza ez'okusomesa omwana genda ngaomuteekamu omutima ogw'okumuyigiriza kyonna ekibeerawo oba omulimu gw'omutandikisawo kugamba nti akole oba asiika kyapati oba akuba amatafaali muyigirize kusinga omuleka wabulesa noga nti nguyi wetuddako emibege kiki ekyakuwaliriza okutendeka bano abogerera firimu abogerera firimu ngeri nti gyazaali za luganda firimu ziri wetwali tukiseereyo nga batuwa firimu tezalinga njogere zalinga ebyoluzungu oba luchina kati nze nensawa neŋŋamba firimu zino waliwo omwami nomuyitani onofriji gundi ani olabidde Jingo waliwo n'omulala yalinga kati Jingo yatandikiza okwogera nagenda okulaba nga yali keke oba omutegedde otyoyo keke ne bajingo keke yali yasoboka deni ne wabeera bano ba juniors oluvannyuma nga muganda wakoze eki ashawuka kati genda okwesa neŋŋamba nange n'okutrainingayo omwana akolaki ayogerera firimu live sobola okulaba nti nga kubanga ebiseera ebyo teyalingawo firimu nti njogerere ng'omuntu ayogera direct wali tezaali ndicoding zalinga omuntu alina kujja nayogerera physically kanange nengamba ti kole ntya nange nenonyayo omwana nemujje bweyogerereyo yali nga bamutraininze yewumalo nemuleeta naye nataliko okujogerera okwogera firimu kati bwe yayogerera abantu nga balaba kintu kipya nnyo okula nti omuntu ayogerera live nga waali awo ate nga wange sigamba nti atambula waali ngamusasula bulungi ate byayogera abantu babyagala notandika bwe tutyo oka abantu netandika okwagaza firimu ezo vidio ekiwa omujjawo vidio ekiwa nze abazaalibwa ku mwana wange kumatuuka naye bebaana bajjanga ewange abalusi balaba firimu ate nga mbakwatakwata ng'abavubuka ng'omwana w'episembi nga mujjamu episembi naye bakiwa bakulanga bantu bampisa nnungi okiwulira ate nga omwana bw'okulira mu maka agalina empisa nawe olina okubaki empisa kati abo abaana ne bava ne mbazalibwa natandika okugenda nabo nga mbasuza nga bafunira ne rumu basula ne mugamba nti naga nti nenjala atandika ne mugulira kadde waliwo kaseti bikaseti ye kaseti decks ne mugulira nga ntandikirawo okusa namugamba neŋŋamba naye twandibaddeyo ninga nefune library eyaffe nenga ndi nsobola ogenda mu information nange nenfunayo license ne batukkiriza okukola ki okubeera ne library naye atandika okwogeranga firimu nemugulira ebintu bwe biti natandika ng'agenda ayiga naye ng'ayigira kono gwe naye tokuveebwebere owumalo n'agenda ng'awulira enjogera ye ate nga n'oluzungu yali awulirira bulungi manyi firimu ezetaganga oluzungu olukola ki osobola oduvunula ate ng'abantu boyogerera manya nti mulimu abamanyi oluzungu n'okusinga kati nga naawe oyogera ekyobulimba ajja kukira kati nga yekenenya n'agamba nga firimu eyo agiddamu emirundi egiwera ng'esatu n'arehashinga n'alaba nti kyagenda okwogera kyekyo kati tobola nti yasulanga ekiro nga lusi mwalo mu namba n'abeera basobole ogistadinga lusi nemwange lusi n'agenda neyewaabwe kanasula naye kale batu kumwagaza ki agenda okwesanga avuddewo n'agamba afunyeyo endyogerera negamba teyitamu agenda okulaba ate nga muyise ne ku bukedde negamba ebibala byange bitalisokolayekanyamawe matu era kati oyo kiwa ayitire product yange otya bawumalya n'abashawukani vije junior naye amanyi naye akwati muganda wetundi evekyo yali ayo getwatukolagana naye nnyo era nga mu firimu ezisinga banteekamu loza yateekangamu Geko mugende mu firimu ennungi muzirabire ku Geko matuuka bikiwe bitwe kati bwe yagenda n'ava n'alekawo oyo obuto junior era nalibwa nga tukolagana naye nagenda okwesanga firimu ezo nenzivaamu lwa nsonga nesigala mizanyo gye n'emipiira lwa nsonga nti agenda okwesanga nga amateeka gagenze gavaawo
ya firimu akiwulira copyright kyaliwo muntu yereetera firimu n'agiteekawo ate abantu bajja ne bawulira firimu gy'olaga bagamba z'abakulu baleese firimu ezisakkirizwa kulaga ne ŋŋamba uno mwe batandise okukola ki ogwono naze ne nguvawo ne nga nekasigale mu sports omupiira olaga wali omupiira buli omunala omupiira naye temulimu byesiitaza firimu ne ŋŋamba kadesonyiwe firimu sigaze bya sports kale emipiira egyo netandika nemipiira ate nayo mbijewala nnyo owulira okulaba nti tandise okuleeta nga okugambye nti okuva eBWAISE paka KAFU zinasobola okuleeta DSTV toyinza kukira naye kati bw'omala DSTV eziri okuva eBWAISE paka KAFU zirina okwera emitwalo ng'ana naye nga luli nze nasooka ku luguudo nga nze njirina kusoomozebwa ki okwali mu firimu kusoomozebwa nga bwe ngambe nti mu firimu okulaga firimu nga bwe ngambe nti nagenda okwesanga nga firimu abantu zibatandise okuleeta buli omu aleeta firimu ateekamu owulira agenda okwesanga bakola ebibanda ebyo batandise okukola ebibanda nga balaga firimu bagamba bali balaze firimu ezisitaza neŋŋamba sijja ku mulimu gwa firimu emyaka gyentuuseeko bajja kugamba abantu bati ababadde banjagala bajja kubunkyawo neyaka kanesonyiwe firimu era nezisazaamu olwo ekizimbe okizaayo nasigala nga ndaga mupiira badde nga abantu ngenda abakolaki bagaza abavubuka era abasinga obungi abatandise okuzanya emipiira wadde okutandika mu matuga balabiranga kubazanya abazanyi ebweru nebegoma naga nange njagala kati batandika okukola ttiimu z'emipiira ku matuga era ndowooza namwe mukulire mutandika okulaba nti mutandise okukola ki abavubuka bangi abatandise okwagala omupiira biki batandikira ddala kati nyinza okwesanga kati matuga kuno nti emipiira egituuse nga tugambe emipiira balaga emipiira 6 nga nsobola ogiraga mulundi ogwo ate nga ne mu kibuga oyinza okwesanga teryagiraga wanewange nsobola okulaga emipiira 6 mulundi gumu ate kati natandika na kibuto nezira ku flat nezira ku projector ekiwulira olaga emipiira 6 at the same time ate nga abasinga obungi balaga omupiira gumu kati kivudde ku ki nti ekintu nkiruddemu nina experience yakyo obumanyirivu satellite nzina nyingi ngamati zino katugambe nina Star Time nina Azam nina DSTV kumpi zonna kati kyobula nti buli mupiira balaga emipiira saawa emu oba 6 sobola ogiraga era abantu abali babagala kulaba emipiira nga babadde tebalaba mipiira mingi bajjiwa ekifaananyi kya HD awulira omuntu ali bwawulira story nga mashini kati zekozesa za 4K inches 5.5 inches flat screen zekozesa ne projector nezo za bei projector eyo LG katugambe emu oyinza okwesanga original yenyingere ku milioni 9 ate goyina nnyo ziri nnyo ate nga ne projector ndagala emipiira na si twogera n'abantu matuga bakimanyi naye lwakuba nti ogenda okufuna contact mu ngeri ng'omanyi omuntu woyita mu bintu bingi bibala ki omuntu gayinza okuga nti Muzeeyi Geko yafuna kino mu kulaga omupiira nze okusooka najja kuno nga mpangisa okiwulira bampa ekizimbe ekyo nali nga mpangisa bwansi naye kati yekozeemu sobola okufuna kino ekifo kyemulimu kyange kiri kyange okiwulira kyange okiwulira nsobola okola hoolewo eri wano osobola otuuza abantu abawera 200 owulira ate nga basasudde okiwulira satellite sindoza muziraba we ziri awo zonna ati n'obufoolera bwekoze ng'omusajja bwosirikira butonotono kibakyeza mu mupiira ne firimu oyina kyokozeemu omuntu kyayinza okuga nti bane Muzeeyi alina wakola kyo ate nga nesawa yakakati omupiira osobola okugiramu ekyokulya n'okusomesa akabantu kubanga kati niyo abanga waliwo abantu balaga emipiira bangi nnyo bukirabu bungi naye era abantu basigala bavaayo omuntu n'aleka kakirabu kakali ku kyanaga nti kangende wa Geko olowooza lwaki ajjera oyinza okwesanga abafumbi b'emmere bangi era naga nti akangende walina quality webale nnyo ekigambo quality nkimanyi ate noguno mulimu ngutwala nti mulimu ngwagala
sagala ngagala kufuna mu sente naye ngwagala baguyimiriza abaana babisomesiza abaana gundisiza kati na emirimu gya tunalikola mitupaka nagiwona nga kansigale ku bizinesi yange ekiwulira naye emirimu gya kampuni nalikola nagireka nenga kansigaze ku byange nga ntambula nnyo nenga kantulewamu ekiwulira abantu bapakukira nnyo mu bizinesi era nga balaga baagala kufuna mangu naddala abaana batandika amabizinesi obubaka ki bwoyinza obbawa basobole okuteekamu obugumiikiriza okufuna obukugu mu bizinesi basobole okufuna sente omanyi buli omu amanyi engeri gyafunamu sente naye obuzibu buliwo nti olina okubeera omugumiikiriza babo nagamba nti njagala mbeere nga gundi oyinza okubba okiwulira ojja kujja osanga na screen 55 inches flat okiwulira ogaa nange njagala gifuna bajje bagambe nti flat eyo ya miliyoni 6 ate oli ayina 4 kati ogenda akolaki ozinga ogenda atunda ttaka obakiraba kati omuntu olina kubeera nga otandika mpola ate niweebuuza nokwoya kirina akifunye atya jangu ofuuke mukwano gwe mubuuze ntibona ekintu kibanjaza abavuka bazira nebuuzaako abagala okola emipiira gino bikiyone mbabuulire nenga ntikola bwoti tandika nakino mpola era abasinga bavuddeyo tinga mwamiddodo mu kiti eyo nabalabire bangi nyo besobola kwogera omukuumi naye ngaebitundu niwogenda ngaobuuza abali emipiira abasinga obungi eyo kulweyese muto bangi nayo product zange abayise munzi emaganjo eno magundiwa kaleero eyo nabo bangi olya bajja banaye babuuza tukole tutya okola kino kifuna otya omugaa tandika na mpolampola nga tufundikira osobodde otya okuuma erinnya Geko n'oliwulira nti omuntu taliwulirako obuzibu bwonna era abantu abatulaba oyinza bakubiriza otya basobole okukuuma amannya gaabwe kati nze kanzireke mabega katono nze okusooka mbadde nga nkolera MPAKAs mbadde mu bantu bangi ate ab'obuvunanyizibwa kati nze mbadde nga ngulira kampuni ente ogula ente sigeza nti zibeera awo nezikusanga mbadde ntambula Uganda yonna nga ngenda mu mafamu g'abantu abakulu bahonorable Sam Kuteesa pulezidenti abasali musale eritumwine abantu abayina ente bonna abayina ente mu mafamu wonna abakabaka b'e Bunyoro ono mugenzi ono yakulya abakati nsubugwa mugenzi famu ekyankwanzi abo bonna abasinga obungi oba okolagana abantu bakulu kati buli obeera nga erinnya lyo olyonoonye ku muntu omu tosobola kufuna balala ate bwogamba nti oyonoonye ku ono kati olowooza omukulembeze atuuka togamba nti genda oleta ente zaawe ekisozi mmaze mu faamu ya president nsombe ente myaka 3 nga nze nsombera kampuni naye nga ate ngenda kulwa kampuni ate ne muzeeyi nga gato yabajjayo ente zaawe bafa manager bangi babaddeyo bamanyi wabino biri ku mpewo si byakweyogerako owulira besijja kwogera nti ono kuba ebyo bibeera bintu byabe naye nga nkubuulira nti teri faamu mu mbalala bwewamu gyesimanyi kale abasinga obungi nga kutuuka olwokuba nti oli w'amazima agenda gati gendo gyente zagenda otunde takubalirese takozeeki olowooza lwaki aba akwesiga kati ekintu ekyo ngenze kinyiza ne muba n'abaana bange bonna obeera n'amazima tuyinza kutamalaako okiwulira kaki kinkumbye kulaba nti erinnya lyange saagala alyonoona wabwe ndyonoona wajaga oyo si ekundi yakolanga ano bwati gamba ne gwolyonoonyeka yabuulira abalala naye nze olwedde faamu ya pulezidenti mbadde mu myaka 3 kiwulira nga nsomba nti akwendaga nti genda ogyemu eno nozijjamu sinaga genda ogyemu eno neero nozijjamu nogirota nozitwala ku MPAKA ne muzisala ekiwulira ate si faamu emu ng'abanyuganda bakwendala obusamu bangi besijja kwogera manyi ekiwulira naye boogedeko lwakuba nti si lwakibi nakuba nti mulimu gumadde ekola gwa public abasomi baffe bawo obubaka obusembayo abaki abaana basoma abaana basoma zekyembakuttira nti mubeere bwesigwa webeera omwesigwa toyinza butamalaako ate mukolama erinnya bwekugagga oyinza okwagala ssente naye ngaerinnya olyonoonye tosobola kumalako
nakandi mukimumakutira nti mulina kubeera beesigwa enensi Mukama yatondera kye tufuna tulina kijja mu kukola ki kutuyana kati kyekimumakutira kyokka nakwesiga Mukama n'okusigala nga basoma nga bawulira abazadde baabwe kyebabagamba. Twenze nyakaddeko mwebale nnyo ababadde naffe ku Lubalusawo TV. Tubadde wa Muzeeyi Geko abadde atunnyonnyola biki byazayitamu ne bizinesi ze ndoza muziwulidde zimutuusizza. Osobola n'aka bizinesi katono naye n'osobola ate okukafunamu kasita okafunamu obukugu n'okuba n'okugumiikiriza. Ekiralo erinnya lyali kumya atya kubanga yeekwatidde ku Mukama n'obwesigwa bw'ayina. Abantu bangi baali bamutuma ebintu bingi erinnya yalisigala likoze. Jjukira tubadde ku programu Vumbula Matuga tunoonya abakukunavu ne batubuulira biki byebadde byasoomooza na biki bayiseemu. Jjukira ntuteekebwamu ensimbi abasandise Junior School saako ne Band Properties. Sigadde Ajay Samuel ne Robert Musanja ku